Bannayuganda beetaba mu kulonda bakulembeze ebyalo abayita ba LOC ng'ebyalo ebisoba mu 26 ebyalonda bakulembeze oluvannyuma lw'emyaka 17 nga tebalondebwa. Enteekateeka z'okulonda kuno zaatandika mu mirembe wabula gye byaggwera nga mu bitundu ebimu bali mu ddukadduka na kwesika bitogi era okulonda mu byalo eby'enjawulo kwasazibwamu ng'abeesimbyewo balumiriza bannaabwe okwagala okubayita ku litalaba. Abatuuze ku kyalo Lufukeza na bonna mwaya mugombola ya Makindye Ssaabagabo bemu ku bakyaloza ku mivuyo egyetobeka mu kulonda kw'ebyalo. Bano okulonda kwabwe kwayiika era bali basuubira nti bamu ku balina okuddamu okulonda olunaku lwa jjo wabula kino tekyasobose era akakiiko k'ebyokulonda ne kasalawo okugenda n'ebyasalibwawo mu kulonda okwasooka. Bano olwaleero bakedde kwesuula mu jjulume ne bwayira nga batagenda kukkiriza mu byasalibwa akakiiko k'ebyokulonda wadde okukkiriza omuntu eyalangirirwa okubakulembera mu kitundu kyabwe. Tukoze buli ekisoboka, division alagala gyetikka, polisi alagala gyetikka, agamba kazeeko agenda tufugisa mukono gwa kyuma, ngani gwafugisa omukono gw'ekyuma, twamuwangula bulungi ne bamaasamaasa ssente nga n'obuluze bannabubala abasirikale ne bava mu kukuuma obululu ne badda mu kukuuma alina ssente. Twagala tuddemu akalulu, tetuli ku mativu, twagala abasinga ku bano nga bakyala beekalakasiza ne bazingamya emirimu mu kitundu kino era ne batiisatiisa nga kadde kunaye bagenda okwetegekera okulonda singa akakiiko k'ebyokulonda tekasazaamu byekalangirira. Twagala change oyo chairman aveko nafe wetuba tetuzeemu kalulu kano tugenda kulonda akaffe. Bano era balangidde gavumenti n'akakiiko k'ebyokulonda obunnanfuusi olw'okuteekera bannansi okulonda okwabalese mu katyabaga. Nanga muntu byali bya bwereere naye bwe twagenda okwewandiisa ng'okuwa ennangamuntu omulundi ogwokubiri akuggyako emitwalo ena. Chairman kyoyo buli omu omuwala nga watali nsonga okiwulira buli atambulo naye nayagala mukuba kumudda busi tukoye embeera eyo. Singa ne bategeka kulonda mu lukuka ekyamazima abantu bagenda kwetta bwesi. Abatunizi ebyokulonda bannamateeka wamu n'abatakabanira efuga demokolasiya baavaayo ne balabula gavumenti obutategekera bannansi kulonda kwa kusimba mu mugongo nga bagamba nti kwandireeta enjawukana mu bantu wabula ebyavaayo biraga nti ebyavudde mu kulonda kuno byandireka abatuuze mu byalo bingi nga beekutudde kutuddemu.